Alasome sanye kurusumu Aba KCCA Victoria si Bugema University Makerere University Na ini ne institution yedala Na nange mwebali yedala Njagala okwebaza Abantu webwayise Eyo eliyo mchala Nalongo Sitaba mchala Nalongo Nalongo webali nyo mkwano kwa gada mwana wafe Nebaza abantu berungujja Abantu berungujja ba mama batata Mwebali nyo mwebali yedala Mubuli mbeda tuwela fena Nebaza abantu be mengo na tete Abantu be chajinja Manange mwebali nyo Abantu be busukuma Abantu be busukuma Manange mwebali nyo Mwebali nyo Mwebali yedala Mwebali kubela wamu Fena netuwelekela Nebaza enji yomami chiwanuka Stuwate mutebi chiwanuka Banange goze nyo kuruma na wawe kurusumu Banange mwebali nyo basenga Baganda bakurusumu obuyo obo Nebaganda bange Banange mwebali nyo mwebali yedala Nebaza abantu bakuno Banange mwebali nyo Nebaza bamashek Abantu beleddewo mbuli mbera Nebaza nyo bamashek Njagala okujayo abantu bano wamangu n'omwami we Esther Nakungu ne Ssenkubuge abaana abo bankoledde omulimu omunene ennyo famire ya Sserikejje mwanyina gye yakangendako bannange njebaza nnyo mwebali yeddala nina muwala wange mukyala Kamese yakoze omulimu omunene ennyo nina ttiimu y'ekitinkokola abo baganda baffe bakatuliki naye bakoze omulimu ng'ekulemberwa na Julie Mpiima simanyi oba atuuse Mpiima wonna w'oli obadde alina kuba mu maaso eno bannange bakoze omulimu bannyinaze bakoze omulimu kuba kitaffe tusigazza omu yekka basenga be bangi bamaama weebali abakyala basatu weebalyawo naye nga njagala okwebaza ne sikwebaza abantu abo bonna temwebale nnyo mwebali saba Allah subhana wataala eyabaleese bwe munaaba mutuusizza okuddayo abazzeeyo bulungi n'ekirala kano kakotyo neebaza abaana bange bonna tukwatidde wamu ne tukola omulimu ogw'ettendo bwe mulaba guno abaana bange neebaza mikwano gya kurusumu Banange mwebali nnyo ddala MC mwebali nnyo okutuwa akasindalo kano mwebalire ddala kati tweyanzege selekita bakabajjawo tebansaba kyapampala enteekateeka oyinza okulaba omuntu ng'ali awo alinga asha atuuza abantu naye nga mukulu wa ssomero mwebagambe ekyebbeeyi kiba kya bed master tagaba bungi naye embeera bwetabukamu ng'eno nga mukama waalina omukolo Yoyinza okumulaba nga akuttemu awo ng'akola nga ashale nga mukulu wa ssomero. Kale baye ticha tusanyuse nnyo mwebalire ddala embeera yonna ey'omukolo guno n'abantu mwenna. Njagala okwebaza okubeera abasanyufu. Waliwo emikolo gy'ogendako kalifa najjanga bwaze nabba ettaali ng'oli asottamu n'ebigere. I'm gonna go to the hospital.
Oh.